ndi member wa parliament shadow minister w'ebyensimbi buli mwaka tuwa ekitongole ky'amakomera sente okuwa abasibe emmere ne tukiwa ne sente ogula amafuta okuleeta abasibe mu kooti tetubawangako sente za kutandika kugulira abasibe engoye oli bw'aba agenze Luzira nga yagendedde mu kanzu nga musiraamu waddembe okukomerawo mu kanzu ye ng'ajja mu kooti bw'aba musamize nga yagenda ayina embira ze waddembe okukomawo n'embira ze bikozi ogwo gamba tyame munnabyabufuzi nti ayambadde engoye eziriko ebyobufuzi. That is stupidity. Baade baagala ayambale za Mutemi Wanyama bano babayita ba mulufula mu Kinjaji noga nti ebyobufuzi ayambadde engoye eziriko political information, therefore eyo ne becoming a reason and your magistrate was the name. So eggwanga tuliyongera disabira omulamuzi yalaba kati kooti eno ng'eyiye eno kooti ya Uganda bakuwamu buwe mulimu n'ojokola emirimu gy'abaana Uganda bakusasula era abalamuzi kibabeeremu mu mitwe gyabwe bw'ojja wano eno kooti CEO guno mulimo gwe bakuwadde gw'oteeka okwakanti nga kati ogenda okakana ng'omwaka tuyina case backlog omutwalo gumu 12,000 ensonga ze batawuliranga naye ng'ezibaganye ziwulira Ingrid ataddeko t-shirt eriko besiki badde yeeruzira bali emmere ya nnaku endala 15 prison bw'enajja mu parliament ng'emmere tuweddeko stupidity of the highest order.